Kati nembagamba nti nammwe muvunze ebitundu bikolo bivundu kakati ffe abaagala okulinnya tutuuke eri mu jjana tuyinza okugwa tojja kungamba ningenda kugondera nnyo nfukamire nkuute ebivi ku ttaka nga neeyambaza engoye nzenzeegulira okuva kubi abakyala batera nnyo buno okubuteekako ennyo essira simanyi oba abaami bakirowoozaako mukyala naayo n'agamba nti omusajja ajja ti neneegulira okuva ku kagoye akasooka ku mubiri paka ku jiribaabu esembayo waggulu n'abaana bange era hajja ti nkyagonda n'olwekyo tugamba nti abaana bano tebaafuna mukisa gusomesebwaba obulenzi era obufumbo butumenya nnyo ekyo kimwe ekyokubiri aya yennyini gye basoma ne bagisoma bubi singa baagi de tuli bulungi era ssebo nkutuma nga imaamu n'abasigadde baimaamu abali ku mukutu guno muddeeyo musomese aigati arijaalu qawwaamuuna i mugere musome eyo mmwe bennyini musooke mutuule mugitegeere bwe munaamala ogitegeera nga bayimaamu mugyesomese mugikolereko bwe munaamala ogikolerako mutandike ogisomesa mu muzikiti Muadhi ibn Jabal yalwawo okutoola zaka n'okugiragira abantu titeyalina busobozi ng'atya n'agamba naye abantu ngenda balagira ki kyesitegeera bunene bwakyo na buzito bwakyo mu kugiwa si waayo sirina busobozi abalina obusobozi mbalaba banaagamba imaamu gwe munnafe atulagira nga tokoze eki naye omwaka Muadhi bwe yamala okutoola zaka emirundi gyonna egyaddako khutuba ze yalagira nga basiraamu okuwaaki naye baayanguyirwa nnyo okuwa zaka lwaki ekyokubiri nti akisomesa ategedde obunene bwakyo n'obuzito bwakyo n'obulungi obukolaki obukirimu n'olwekyo abaana bano ab'obulenzi batabani baffe bajja n'amaanyi gaabwe nga mangi nnyo bajja n'enfuga gye baalaba bataata baabwe bakola mu bufumbo naye n'atandikira awo omulala yabigwamu bugumisikiini tamanyi bwe bafuga avudde mu kisulo oluvudde mu kisulo amazeko yunivasite awona kisulo akimaze okukivaamu ayingidde mu bufumbo mupata n'omuntu omuki takuze naye tebaamuzaala naye tamanyi na bazadde be tiyakulako nabo tamanyi mpisa ze nono tamanyi mpisa za munne ne batandikira waggulu awo nga wansi teriiyo madaala ekikolo ky'eddaala oba ekikolo ky'omuti kwe twekutte nga kiki nga kivundu n'olwekyo tusanze okusoomoozebwa kungi nnyo era obutabanguko bungi nnyo lwaki obusinga buva ku baami newankubadde nti batera nnyo ga nti abakyale batereta obutabanguko naye buva ku baami lwaki nti omwami agenda n'akola ekintu nga si kyekituufu bwamala okikola bambi ono munne bw'agezaako munenanga nti omumanyiira oyagala kumanyiira saakuwasa saakujja ewammwe tewansaba ne sente nnyingi wano wantawaanya ebizibu bwe bityo ne bitandikira awo ekivaamu omukyala ng'alemererwa mu kulemererwa okungi ennyo asalawo okutambulamu nakugamba wano lwe twali wano nti guno omulimu baguyita kaana kamu teriiyo lwaleero mukyala gwe twogereza okugyako Allah gwe yasaasira okugyako ng'ayina omwana bw'ataba nasuka waawo abamu nga yali mukaseeka yali mukayimaamu yali mukamwaziinyi yali kaani kale tuve ku baana abatalina kye bamanyi ku ddiini angolusi bawangala ne bakyala baabwe naye naga ne munnange nti omwana imaamu yannema n'osanga omukulembeze ng'ayina abaana munaana mu bakyala munaana naye awasa n'atalaka n'awasa n'atalaka lwaki nti omusajja ono yayingira mu mulimu gw'ataasoma yasanga emmotoka ya mukama we mu paakingi n'avuga naye nga tasomangako ku bya luguudo agenda okumaliza nga emmotoka agikoze ki olwaleero yembeera gye tuli mu bufumbo buno abavubuka tubayite bamakanika bamuleese wiiki emu mu galagi simulozo asimbuddemu awo agenda alye kumalawo indikeera gye tulimu ekalu nnyo tenyuma ku bazadde tenyuma kubenganda tenyuma kubanga biri sayidi zombi muwala wange bwabanga bba wamutulugunya mutabani wange atulugunya owabalala
kubanga embeera yeyo mutukulizaaki abaana baffe. Olwaleero abaana baffe bano boolaba ne wola nti bayize ebintu tebatubeera kumpi. Babeera mu bisulo mpa kuwona lockdown olwaleero. Naye ate lockdown era tebayambye kinene lwaki nti abazadde n'abazadde tuyombagana. Maama ayomba taata ayomba bonna banyiivu abaana tebalina kifaananyi kibakoppa ku maama nti bwe bati. Maama nga taata yange gye nawozeza naye kawala kange ku birthday yange nabadde sigimanyi. Nagenze okulaba nga kangulidde essaawa nga kajinteri naye kasaba taata akosere nga mpulira. Kamugamba mami weeno naye nkwebaza. Sikulabangako bw'oyomba ne taata wange. Kaawulira ng'ekyo kikakola ki? Kitegeeza kalaba ab'emirira.